Ngao manyi ngao waliwo gundi lockdown nze mbadde nkola nga fundraisers mu times tubera mune disasters mu Uganda naye ku lockdown abantu abayasusa obungi nga bampandikira ate kati guno omwaka mbadde ntandise okukola ne tough thing alifuka mukwano gwange mpola mpola awo nga anyambako ku bya music naye olwawulira nti tebakkiriza muntu individual okugaba emmere mu Uganda sawa zino musango munene kati ne nsalawo nkozese omuntu gwemanyi kati ng'ate ali influential mu public the first person that came in mind yali ani Tuff B ne mugambako ne I introduced the idea to him n'angamba yes nsobola okuyamba nekitu netukyusa ewa minister netu-recording a video nga minister ye yanza aba donors biki biki ne ntwalirako ne ba journalist babiri okugenda embaale bagabe emmere kuba nagiraizinga nga sente njagala zigende embaale okuyamba abantu bange n'emikwano gyange so olunaku lwatuuka naŋŋamba sente weereza tutereereza ebintu minisita ali lwedde abannamawulire bali lwedde ne muwa sente zaali miliyoni nga ttaano n'agenda n'agugula emmere n'agindaga bulungi ate agenda okukola Facebook live nga ndaba emmere agiwaayo nga tafi nga bamukola interviews byonna ayogera yayogeramuko erinnya lyange mulundi gumu nga tukikoze ne mukwano gwange Rachman kwegamba nze saagala kunyo linnya lyange litutumuke but I wanted him to mention abantu abawaayo ku sente tubeebaze ebintu ebyo kuba yali fundraiser nga tugenda kozesa eyo video tukole appreciation tukole ne report naye nga ngenda okulaba amawulire galaga tafubyawaddeyo buli kimu kati kwe kuyingira ne mu sente zange kyekyanumye okuba nina okukozesa sente zange okuba nga ate I buy food nendidistributinga mu Uganda nate ya nyingidde Rose Yaman but I'm trying to clear my name on this side naye ate okulaba nga video zitambula nti tafubi ewaayo emmere biki biki ate azala nimba nti agenda genda minisita akole interview alage nti minisita ye yanza abantu abawaayo ku sente ekyo kimaze like 2 weeks n'omukulu gwe yankwasa okwogera naye n'agamba nti tugenda kujjayo ko emmere endala tugitwale embaale yaŋŋamba ntegeke truck omukulu w'abannamawulire mukulu Bashir naye tekyakwata masimu gange naye ndoza ali bize so tafubi amaze n'alaba nga ndooza ndi stressed nnyo n'ampaayoko miliyoni emu nenyongera ku zina emiliyoni esatu zaze zigenda mu nnya nengula okyaliyo ok jendi kaakati obadde ogamba yalabye oli stressed awo oba otandikira ya yalabye nga ndi stressed nga mugamba buli lunaku kubana nkamala nga okufuna ebizibu bya motoka motoka yange yali egenda kwata omuliro nefuna accident biki kanbaina nkagula motoka empya biki kugamba life ngeri stressful ate nga nina okugyayo sente mu account emu mpeeyo abantu ndyoke nsobola okufuna report ey'okulaga ba donors abantu abasonda sente baki so kino like people who contributed the money wali awaayo dola ttaano wali awaayo dola kikumi neziwera ezo sente zezipawo eza miliyoni etaano so olina okulaga appreciation ne transparency so yalabye nga ndi very stressed nga ndaze nti amazima ngenda kugyayo sente mu account nampaayo miliyoni emu netwongerako ezo sente nenkola ki nempaayo n'amaana ngamba agenda kukola ki interview agenda kumpa interview nga neyanza abantu awo mpolampola naye nga ndaba ebintu byebyali kukola byakiyaye n'antuuzaawo like from 10 PM mpaka 6 AM nga nninza nti interview tulina time difference nene n'animba nti simanyi netiwaaka simanyi biki eganye nkuba ate nga wadde akola abantu interviews ku gundi ku show ye nagiraba yonna negwako mpaka 12 ez'okumakya ezeeno nga sirabawo nti afunyemu obuzibu ne connection nze nandekaawo mu suspense naye after that navaawo nga nyiize ngenda okulaba ku internet waliwo musajja bamuyita celeb extra nga yamukola interview nga tafudde alagira ddala nti ye musajja mulungi nnyo yewaayo sente alina we yazijja mu businesses ze biki biki ebintu ebyo binyiiza
njaganyo abantu nitukora ku mazima so nemba ne mugamba nti nedda ngenda kubayonze ntangaze muko ku bantu nga tuzze wali emabega originally plan yali etya wakwata ebintu n'obiwa tough b abigabe on your behalf yayina wayegatta ne tough b mugabe ebintu originally plan yali ki nakwata ebintu nembiwa tough b abigabe on my behalf nga yasobola okutuuka ewa minister ate nga yeye alina kamera agenda akikola ku kamera ndyoke nfuna oyo footage gwe naakozesa okulaga abantu nti twawaddeyo nti nawaddeyo sente ze baabulizinga sente tukikola ne tough b kuba kirimu badonazo wali abantu abawaayo sente twagala tubalage nti emmere ne tuse mikono emirungi ate erimu bantu abavunaanyizibwa erimu n'omukono gwa gavumenti sente byakiyaye ate nga erina okugenda embaale mu bantu ba bulijjo abasaba obuyambi tough b ye yagenda n'awaayo eri abannamawulire abaawumula simanyi kyavaawa naye ate nga yawaayo nga ye se kitegeeza gwe emmere gye wamuwa yali meant kugenda mbaale si mu bannamawulire right ebintu bye yagaba byonna okusinziira ku vidiyo z'olaba mwali mu bajeti nze nga what are you going to buy exactly mwali mulina kugula nsawo mekeza akawunga ez'ebijanjalo meka according to the budget gye yakuba gye wamuwa mwalina kugula kinaki yangamba tetuwa enaku ne wali obuno obusawo obutini obwa kiro 10-10 kati nze naye manyi tugenda gula zino ensawo ennene nangamba nedda tugule obuno obusawo obutini bwe bagaba enaku zino so nze nemuwa bwisente agenda agule ezinavaamu naye nga bajeti ya 5 million nga tugenda gabira abantu bangi nnyo so bw'otunuulira obungi bw'ebintu kati ebintu bye yaleeta bw'obitunuulira biri wa kisente ze wamu wabisukamu bw'ogezaako okubitunulamu ezo sente tezaawera kuba yanimbanga yaŋŋamba yagula obuwunga kiro 15 zina nakutula wansi kubalabala mukulaba nga zijjamu mu 5 million kati olwa nze nali concerned kuba obwo obusawo bwali butini nnyo ku eyo track gye yali akulembeza mu maaso naŋŋamba nedda ekyo olaba ekitono waliwo track endala gye mbadde ntuddemu eno ebaddemu obuwunga obulala kyokka nga mu vidiyo eraga wano mu maaso ga dashboard nga motoka gyakoleramu eyo vidiyo yagikola nga alikulaga track emuli mu maaso nga eyo track ngeno motoka gyakoleramu vidiyo gyagamba nti nayo track eraga nti zino motoka za bulijjo nga zino ngeneyange ngeyiye yali alimba buli ekitegeeza teyagula mmere yonna kati gwe what exactly kati saawa zino ogambe sente wazijja mu badoona what exactly did you tell the donors and esaawa zino kiki kyoyagala okuwa eri badoona what exactly do you want because obanga emmere wagireeta nawulidde nti nno yakuwadde akakadde n'ogula emmere endala wakoze donation endala nakutte nga wekugambye nawadde n'ebizibu byange naye nanyigiriza kubanza njaganyo kiryalinga linnya lyange ate nkimanyi nti mu maaso ngenda kukolezinga sente ennyingi eziyamba abantu bange so nagenze mu akawunti yange ne nzijayo sente ndooza nkuweereza neegundi awo screenshot esente zinankawaayo zibadde nga miliyoni almost miliyoni 4 kwongerako eyo miliyoni gye yampadde ezo nga personal money tuzakudonatinga ate naye nga ndikwagala kavalinga bano badoona bamanye nti sente zebaawaayo nazitusiza era nakubye n'ebifaananyi ebipya bye ngenda okulaga nti emmere nagiwaayo naye kati waliwo pending information gyenateeka ku fundraiser nga ngamba bagundi ba donors nti ngenda kiteeka ku tv zigenda televised biki biki awo wakyali pending so I'll just tell them nja babuulira byonna nti waliwo omuntu gwe neesiga biki biki emmere yagenda n'agibuzaabuzamu awo naye tumaze ne tufuna solution endala emmere nsigiwaayo yiina etuuse yakyo ndi okunoonya n'abagamba ti bintu ndikuyiya buyiya kati
Kakati sawa zino. Ubanga donation yembali wajikora di. Empia. Hey. Najikoze jo, bagabye mero rajo, endala bagigabye kolero. Abantu abalyo gabale yote baina mpapula, saba abantu bayikujanga just wawe nga banonna ku. Naye yajo muganda wange yabadde n'olupapula ng'olumukkiriza n'agigaba mu public. Okay. Kakali sawa zino obanga donation gye wakola. Soko bandirise. Yajo twaguze ensawo 14. Nezigabibwa embale olwaleero nguze ensawo 4. Nezo nezibera nga ziri distributed. Bacha distributing ampola ampola. Nga bagoberera amateeka. Okay, kakati ebintu byagabwa. Yes, byagabwa manya ga Taf B. Kati gwe, what exactly do you want? Do you want Taf B to return your money over? No, sagala sasile sente, sagala muka rubiza vlamu, sagala musiba, sagala kola chintishona. Kwa ya gula emele, ya gula uko kumele ili hao. Wabanga subo accounting how much food he bought from that 5 million. Na abu lile guanga, zia kutu ya ambanyo. Nakomi yao. Enkulina, obado gamba. Hello. Obado gamba, wabasa kujide emele jia gula. Awa, tuwata nikida. Ya atuvalide kumele yo sente za jamu 5 million. Kwa ya gamba ya wa, ku Facebook chila ganti kilo lukumi vitano. Manyinga kilo lukumi vitano za jamu 5 million shilling. So. Atuwa accountability, ata alage guanga antualio sente za deserve. If he fails, you have any plans? Neda, mbaya ntaminiti nga just our friendship, choka. Okay. Kudiscussion yemba dene Taf B njogedeko na ye, echisoka aga manti mwa combining resources. Yeah. Echisoka. Echokubi, togeda clearly nga, aga manti mwa combining resources. Ye, mwoleta na ina alita. Echokubiri aga manti, yada kwa the opportunity, okuja ku TV okusobola okuwa PR because ya agamba nti oyagala kwogerako nti wagabe mmere. What is true about that? PR nga we nagambye last week yantu PR aligikola just lwa kwagala musonyiwa nga ye. Nze ndage ebifaananyi bye nawaayo ku sente zinankawaayo empya ebyo ebifaananyi. Nga beno mua ala genti esente zina raising zitiza na soko mua zi abusa nga zi tulagetu wana nyeti wadeyo kativa donors wama nyeti checho alikunko zesa, he's using me. Na last week atea undergant is very disrespectful na nimba limba na antuza chokange nufetuwa tukola na ntuza eno ziba sawa muendeze chiro ye wakolera show ya KURT na ntula paka sawa 12 ezokumachanga ninze interview te alabika na ngamba network atenga adda kola bantu interview zendala. So awe na vide ni ngamba ntugea kudilingano na msaja nimbi enyo elati vye nga nimba genda wa minister amusabye video ntu kunga minister ye anza abantu abawayo kusente. Ejo kimaze 2 weeks nze mbadde nabikoye mwade chances nyingi sagala kumala budde. Okay, kakati naita taina chiyateka ko kugundi ku donation okujja ko million je yawade yo olwokankana kakati segeza we tubabwe kubanga kuba kumubanja oba abaina million zo nya. Yes. Okay, kakati njagala owo bubakabo eri Taf B neri abakulaba n'abantu b'embale maybe. Taf B tusobola okuzimba amanya, you can build your reputation mpola era nze mbadde respectinga ndoza wazimba derinya mu ngeri eyo but okuvimba you know it's not very good okuvimbira ku resources ezitali zizo, it's not good oku okubeya ne false
kind of image nga kunguru labika bwoti nga temunda oli muntu mucham you are a public figure if you want to be respected nange be a truthful person nadala mu situations like this waliwo situations zisobola kuzanya mu bintu bya entertainment wenkuwa sente ramiti yankola kawato yanjako sente byali bya promotion tebinyiza naye wano situation erimu buli omwantu ali in need tusobola gizanyiramu wabeewo ko time ez'okuzanya wabeewo ne time yokukola ebintu ebiri serious abantu bembale waddeyo kwekitono era nachuzinze section entono gye nawaddeyo naye wembanga nkoledde wamu ne media n'abakulembeze baffe ne placard report ennungi eno tusobola okunyamba okuyambako awo mu maaso gino ebintu ebibanga bikyaliwo naye omukisa wegutukwata ne bajjawo lockdown mangu ne tudda mu life yaffe ya bulijjo kyensuubira which I hope for the best. Naye ebibanga biganye nkyagezaako nnyo oku raising a sent into Kenem areas endala. Okay. Nga tumaliriza finally. Walina wayogeredde n'ogamba nti Chaf B yalina pressure weyalabanga Bebe Cool awaddeyo ng'ayagala ku challenginga Bebe Cool. How true is it? Anti kati oluvannyuma lw'okulaba eyo video yagundi omami onakola celeb extra. Yamubuuza nti gwe wataminze Bebe Cool yakamala okuwaayo wano Bebe Cool ndiza yawaayo ku Tuesday Chaf B nankubira ku Wednesday ate yankubira ne speedi ngaali ku speedi ndoza agala kulaga nti naye asobola okuzikiza Bebe Cool oba something like that ndowooza ne mugamba sente ziri ku Facebook sinaziteeka mu account nagamba nedda koza sente zaawo bikibiki ng'ayina ebbugumu ya nali a little bit suspicious naye ng'engeri gye twali tuli okukolera wamu nga ndowooza kirabika ayina kyalabye oba afunye opportunity oku meeting a minute naye nze kati nakigyemu nga ndowooza yalaba ng'ayagala kupingagana ne Bebe Cool awo era yamu mentioninga mu interview. Okay. Kale ndowooza bibyo unless ng'oyinayo last remarks. Last remark tujakwatagana ndoza ejagendeli abantu naddala abali mu buyinza. I consider you people in media, bakulembeza mu media, bakulembeza mu government. Abantu bonna balina ku chance okukiikirira abantu. Tugezeeko nnyo kola mazima bannange. Ndi kuwulira mbu emmere bagibye, simanyi abantu bakola batya nti eno bafa enjala. Abantu abalinawo okwate be babba ssente, be babba emmere gye tubadde tuwaayoko okubanga tuyamba abantu baffe. Mono nyenyo Uganda. Uganda tina image nunchi. The power of Africa is bleeding. Tetagamu ko some change. Okay. Kale, tue yanza. Yeah. Kale, sebo.